Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nkwaniriza ku show ya fe Obulamu ku Salam TV olutimba olw'emirembe. Bulijjonzo mwanzi wo Mariam Businge. Njagala kugamba omulabi waffe omulungi. Tukyalina corona atambula mu bantu. Obulwadde bukyatambula mantu era nkukutira nnyo munayambala maskiyo, sanitize naba mu ngalo. Bw'oba osobola weewale nnyo genda awantu awali abantu nga bulijjo bwe tubakubiriza njagala kugamba weekuume. Tusobola okulaba abaana baffe nga badda ku ssomero basome, tusobola okulaba ng'emirimu egisinga giddeyo nga bwe gyali. Abamu muli eyo ewaka mulaajya n'emirimu gyaggwawo naye bannaye mwekuume, ka discipline yako kaddemu obulwadde bugende. Bw'oba ng'osobola okugenda bakugeme, genda bakugeme. Totula waka, ugame nti mbu vaccine zita abantu zikola ki. Genda webuze ku musawo omukugu akubulire vaccine zikola zitya. Zita abantu. Nedda waliwo be bagamye nange ayogera wano batugema naye tewali kyali kitutuuseeko. Nkwaniriza nnyo yinta mukwano gwa kuli okumpi. Olwaleero tugenda kwogera ku biragalalagala bye tunywa oba eddagala lye tukozesa ewaka. Tuzze nnyo nga tukozesa eddagala naye eddagala lino tutandise okulyonoona. Oyinza okuba ng'omira panado naye ng'omwabyuzinga ate yandikuleetera obulwadde obulala bw'otamanyi gwe ng'olowooza omira panado. Olwaleero nkyaziza dokita waffe bulijjo omulungi. Dokita, nsaba obuzeeko abatulaba. Abatulaba bakwano baffe abaganzi aba Salam TV. Kansooke n'ekiramuso ekisinga obulungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Twebaza Allah okubeera nti akyatukumye nga tuli balamu. Amina. Omulama gw'oleese mukulu nnyo. Tusabe Allah atusumulule ebifuba byaffe tubeere nga tugwogerako. Okay. Okusinziira bonaaba oteeseteese nnyabo. Amanya gaffe doctor. Nze doctor Namala Hanifa Sengendo. Ndi musawo omanye ennaku zino dokita title erimu bangi. Ennaku zino n'abagaba babiyita batya dokita buli omu. Kituufu. So ndi dokita ow'ekizungu omutwendeke dokita yabisoma nakuguka mu by'abaana naye nenfuna obukugu obw'enjawulo mu bavubuka ne bamusaayi mito kati abaana bonna bali wansi wakati w'emyaka 12 mwena ebibakwatako awo bwe watu byonna kasita kibanga kirimu obulamu tubeera ku kituufu awo wempulirira ddala nti kyenjogerako nkyogera n'obukugu ate era nkyagala. Okay. Ennyabo dokita, olwaleero twagala kubanyako eddagala lino lye tukozesa naddala malwaliro. Omuntu yandise mitendala ki okufuna eddagala? Kakati weebale nnyo ekibuuzo ky'obuuzizza kikulu nnyo. Naddala mu kiseera kino omanyi nti buli muntu ayiseewo n'okuba omusawo wa waka n'afuuka omusawo wa neiba n'afuuka omusawo wa social media n'afuuka omusawo w'ekyalo naye nga talinaamu na kusomesebwa kwa njawulo. Kituufu. Mariam, tuyina amadagala ag'enjawulo mangi. Mu busawo waliwo amadagala agakkirizibwa ugenda obugenze w'omuntu atunda eddagala n'omugamba omutwe gunnuma n'alikuwa. Kituufu. Oba n'ogenda n'omugamba nze njagala ddagala bweriti. Naye ate nga waliwo eddagala eryakolebwa nga liri mu kibiina kyalyo nga toyina kulikozesa okuggyako nga omusawo omukugu alikuwandiikidde. Kituufu. Nga n'omusawo oyo bw'awandiika eddagala eryo alina okuteekako erinnya lye naani ali ne wa waliwandiikidde. For example, bwe mba mpandiise eddagala nga nze Dr. Hanifa Sengendo mba nnina oddiwandiika ne nteekako n'erinnya lyange n'essimu yange nti senga wabaawo kyonna ekibaddewo oeri gy'otutte akapapula ako asobola okunkubira oba okunnoonya mu kifo wendi. Naye nga tukola ennyanjulira ennaku zino abantu oli awandiika kasita abanga eddagala baaliwandiikirako akoppa bukoppi n'ateekako siginica teri asobola kutegeera siginica. Tuteekeddwa okuwandiika erinnya lyange omuntu ng'akapapula kano konna waakatwala amanyi nti Dr. Hanifa Sengendo ye yakoze eki ate mwe baddokita muwandiika bubi tuwandiika
waliwe abuziza mune mu secondary bwe mutebo mwaandikanga naye naku zino batusomeseze empandiika so ekintu kyeddagala eddagala lirimu emitendere egyesatu gye nkugambye over the counter nti oligula buguzi owa famasi ayinza omugamba nti no mpulira wano waliwo ekinsimbi eye n'akuwa amagezi oba omusawo omukugu n'akuwandiikira naye nga kyensooka okubagamba kintu buli ddagala lyonna lirina obulungi n'obubi naye ng'ate ovudde ne ku ddagala lye tyandiise eddagala katuyina n'obuzibu obw'ebiragalalagala ebitaliiko ebiragalalagala byennyini kweganga birina engeri gy'ebikolamu bikola ng'eddagala kubanga omuntu omira eddagala olw'okuba lijja kwongeramu ku bulamu oba omutwe gubadde gukuluma ne gukendeera oba ekiwundu kibadde kivunze nekikala so waliwo ebintu ebirala ebikolanga eddagala bye bayita ebiragalalagala so katuyina ebintu bya mirundi ebiri byombi birina obulabe gye tuli bisobola okuba n'obulungi naddala ng'ebiragalalagala obulungi obusookebwako obukubikka n'olowooza oh kaakati wano ndi bulungi naye ng'ate munda birina kye bikola ki kye bitta tukimanyi nti eddagala tusobola okulimira tusobola okuliwunyiriza simanyi bayiza kikola sniffing n'obango oliwunyiriza katugeze abalwadde ba athima balikozesa nnyo n'ayisa mu nnyindo oba mu kamwa naye nga alisise busisi mukka gwalyo tulina eddagala ery'omu mpiso tulina eddagala ery'okusiiga tulina eddagala kati erya steaming era omukka nga gukuyingira mu buyingizi egyo gyonna emitendere egy'eddagala weegiri naye olw'obukulu bwa puroguraamu ekikulu kya byonna nga bwe tugambye eddagala tubadde tusaba ffe ng'abasawo nze okimanyi bulungi ntuula ku kakiiko aka National Drug Authority akakebera eddagala ddungi oba si ddungi eritali ddungi ne balizzaayo kituufu naye abantu bakoze ebiragalalagala jjukira tulina nno n'eddagala ery'ekinnansi eryo lingi nnyo ennaku zino eryo lingi nnyo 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 kati baddokita abasinga ku street bebano genda okuwula omuddo neyeefuula dokita yeeyita na dokita nze dokita wa covid nze dokita w'omutwe nze dokita wa kino ebintu ebyo tujagamba nti twakula ojja kumbuza dokita Anifa wakula onywa mululuuza ng'omululuuza tegukuwonya naye nange nja kukubuuza maama wange we yakulira waaliwo essimu tewaaliwo emirembe gigenda gikyuka era n'eryo eddagala ery'ekinnansi tetugamba nti bbi naye eriteekwa okuba nga enkola yaalyo eteekeddwateekeddwa mu mitendera ne tubeera nga tunywa ekintu ekituufu ennaku zino kye bayita okukozesa obubi eddagala kirimu emitendera ekisooka omuntu ayinza okumira eddagala n'alimira mu bungi obukyamu kati kasita omuntu bamugamba emirundi esatu n'osussaamu emirundi buli ddagala lyonna lyomira wadde liyise mu kamwa liba n'obuzibu ku maaso ne buba n'obuzibu ku mutima ne buba n'obuzibu ku nnabaana naye nno webituuka kuffe abakyala tugenda byogerako ebyo byonna tugenda byoga waliwo akaddagala ke ngenda okubuuza tekoonoonye bakyala wo netunywa netubeera n'ebiddagala eddagala lyonna engeri gye likolamu kubanga liyita mu musaayi buli awayita omusaayi eddagala likola ki eddagala liyitawo kitegeeza bw'onaamira eddagala lino emirundi egisuse kubanga nze waliwo omuntu eyaŋŋamba dokita Anifa omutwe gunzita n'akamira emirundi esatu gye baŋŋambye ne neeyongera n'emirala ebiri omutwe gukoze eki kitegeeza onywe omize emirundi mingi bw'oba kyolimiridde emirundi nga kigaanye kitegeeza woyina okunoonya omukugu either akukyusize oba afune engeri ye gy'akukyusiza ddoozi naye nga gwe teweefudde musawo ng'ate era gwe mulwadde
Naye Dr. Simba wakati yao. Waliwo lulilo twasemba okwogerako nawe watugamba waliwo signs ze tufuna. Omutwe guyinza okunnuma naye nga kugezaako kungamba waliwo ekirala ekinnuma. Era kati abalwadde ekyo ffe kye tutamanyi. Oli agamba nina kantoloze bwagenda ku pharmacy agamba kimu nina kantoloze. Naye nga weekanga ng'ekireese kantoloze ekyo toyina musaayi. Nga kye kireese kantoloze. Obanga oyina ekizimba mu mutwe. Obanga oyina we wagudde obwongo ne bukyankalana. Kakati gwe n'omira eddagala lya kantoloze mwaka ku mwaka. Kasikonda. Nja kuwa example ya kasikonda kubanga nakafiirwa recently omuntu. Kiyalozeza nti kasikonda naye nga kyabadde kinene. Kasikonda atawuna. Waliwo kasikonda jaffe nagwe. Kasikonda jano naye waliwo kasikonda asukka. Nakuluma n'azibweza eddakiika asatu ssaawa kiro kyonna osikondoka obwo bulwadde tebuba just kasikonda. So kati kye mbadde nkugambe nti buli ddagala lyetumira lituuka awantu wangi. Naye ate nga n'abakyala ennaku zino twettanidde nnyo eddagala lye tuteeka mu bifo byaffe naye ne bitwonoona ne bireeta n'endwadde nnyingi. Naddala ffe abakyala buli ali ku street agamba gira kino obwo okikola bw'oti n'okiteeka wano tomaze nakusomako oli kasita bamugamba agamba kyekyo ebyo ebintu nalyo ddagala kubanga liba n'ekigendererwa eky'okutereeza. Naye ebintu ebyo byonna nsaba tubeerenga tuddamu obwongo obugamba bannange eddagala buli ddagala kaabe panado. Aba ne side effect cheki. Abamu n'obulabe. Ngeda ne bweba mmere. Bw'olyera emmere nnyingi esusse oba naki? Anti oyinza okuzza. Oyinza okuzza balansi olubuto olutandika okkuluma. Kinsimbye ebyo byonna. So n'eddagala bwe lityo bwe liri. N'olwekyo emirundi omuntu eddagala gy'amira, obungi bw'eddagala n'ekifo olikozesa. Oli tuyinza osanga emirundi egimu nga bwe tugaseemu n'ebiragalalagala. Nti panado tumanyi awonya omutwe awonya obulumi. Naye okimanyi nti abantu abeenoonyezeebwabwe panado oyo balina engeri gye bamumikisinga ne bamukolamu n'afuuka ebiragalalagala n'abafuula hayi ng'ennaku zino enjogera bwegamba. Waliwo akadagala bakayita nayo painkiller. Waliwo gwe nalaba n'agamba ali addicted trauma. Ate oli ye yali yeefumita. Actually yali muyimbi. Kakati kyeruyo lulimi lwenkugambye nti afiringa high. Kyekiri kye nagambye nti osobola okulikozesa n'olikyusa omuwendo obungi bwalyo n'olikyusa emirundi gy'olikozesa n'ekifo. Kati abantu bayigana okwekuba empiso yekka. Olw'okubanga eddagala eryo limuwa obutebenkevu obw'ekiseera ekitono. Naddala ebiragalalagala nja kuwa lwaki abantu babikozesa. Nja kusooka n'abavubuka. Omanyi nze bwe mba njogera ku bavubuka njagala nsooke nabo. Abaana baffe bayize okukozesa ebiragalalagala mu ngeri eteetaagisa. Omwana n'abanga ayina ekiragala ky'amira kusoma overnight kukubaka. Bakayita kawinta. N'abeera nga bakimanyi eddagala. Tulina abaana bangi abajja ku Stepping Stone Center. We yatandikira nga bw'anywa akadagala ako kamuzuukusa ekiro kyonna. Nze mbadde manyi. Oteeka bigere mu bafu. Ebyo byali byaffe baleera. Abaana ennaku zino balina. Omanyi nti ne supaguru. Supaguru omumanya asiba ebintu. Balina engeri gye bamukozesaamu ne bamuteeka awantu. Ne bafuna engeri gye bamunuusa. N'amuzuukusa n'abeera ng'azuukuka. You know? Okimanyi nti ne bw'abanga kaawa bukaawa. Bw'oba omukozesezza bubi akufuukira ekizibu kubanga obwongo bwo bujjako ekyogera ne kigamba nti bw'oba tonywedde kaawa bijiika abiri. Tojja kusoma. That's too much. Yes, it's too much. Je nagamye nti n'obungi bw'ekintu bukifuula ekibi. Abaana balina engeri gye bamikisinga panado, supaguru, obudagala bw'amaaso. Obulaba buno kiringa ekyangu. Bu eye drop. Balina engeri gye babukozesaamu mbuno bafuna academic excellence. Naye bo babijjawa. Kati eddagala ly'amaaso ogenda bugenzi n'oligula.
ekintu ekirala ekyo kiri nnyo mu bavubuka. Ekintu ekirala mu bavubuka kwe kubeera nti munnange ng'akikozesa yaali bulungi. Nange kankikole peer pressure. Affe tulina akagrupu kaffe ku ssomero bakayita gundi. Era bwe tulinnya mwana ne tutandika ne tubeera ki? Nga be baliwo balina n'amannya ge beeyita the big ten, the big five. Oba the boys of what? Balina obunyanya bungi nange ntandise obuyiga wano nga bwe mbeera nabo mu sessions. Kakati ekyo ne kibeerawo nga peer. Alaba munne buli lwabulinywa. Twalina omwana omwaka sigujjukira ku ssomero ku Kisasi College School. Omwana oli ng'alina empisa. Naye bwe yatandika ebiragalalagala byali mwenge. Omwenge gw'omukaveera. Kati omwenge ogwo nga baaguyiwa mu kwenkya. Nga gwe tomanyi mbu mulimu omwenge. Ati kakati gwe bw'oba gwadde ni bw'akebera alaba kwenkya. Kumbe mulimu walaje. Kati omwana oyo buli lwagenda mu prep ng'agenda ne kwenkya we. Nga bw'omanyi eby'abaana. Naye ne banotisinga nti omwana ono mu prep amaaso gamutwakala atandise okuwoggana atandise kumbe byanywa yatandise okukozesa omwenge gumufuule ye yalowooza nti gumufuula eventually bwe twabuuliriza omwenge gwasooka ne gumukyamula nga bwagunywa abeera awake n'aba ng'asoma oba ayina test n'asikowaringa naye omwana oyo yasembayo ngafunye ebizibu bingi nga ne kiyaluubirira tekijji tekitakituuseeko nfuna bulungi tulina abaana abanywa kino ngenda kyogera abaana abakozesa ebiragala lwakuba nammwe abazadde balaba bazadde ebiragala bifuuse ebiragala muffe abazadde sijja kwejjamu ebiragalalagala ffe kennyini abazadde kati tuli mu COVID oli agamba kinkubye stress n'abikozesa ng'omwana alaba. Leka eddagala lino neebake. Tasooka kulowooza nti omwana akola ki? Akulaba. Naye omwana akutegeera buli kaseera omugamba guni mpe girasi yange nywe ku mazzi ago neebake. Kumba akadagala ako omwana akola ki? Oluusi amutuma. Ye tulina obugundi bungi omwana amugamba genda ogambe gundi ampa akadagala kange ak'otulo. Okimanyi nti n'eri eddagala ly'otulo nalyo tulikozesa bubi. Kuba kati buli muntu yeefudde omusawo agenda bugenzi ku famase. Musawo mpaayo akadagala k'otulo okoseebase mbadde n'ebizibu bingi. Bizinensi zaagudde. COVID atutwala process. Omwana ng'alaba. Kaakati COVID akutwala process. Naye ate eddagala lino ly'okozesa obubi lijja kutwala mowa process. Nijja kwongerayo process by process emirundi mingi. Abaana ne bakozesa bubi amadagala olw'abazadde. Nti omuzadde eddagala gwe kennyini olikozesa bubi. Dokita, waliwo n'abazadde abanywa omwenge n'abaana. Gye bali nkugambye tuli mu COVID nze byendabye mu stepping stone obiyita bitono. Abaana ne banywa omwenge kubanga daddy yamwa anywako katono. Nywako katono okyamule. Okyamule obulamu bwe batyo bwe babagamba. Kati gwa mayirungi. Okimanya ekiri mbaana baffe n'amayirungi. Ate n'amabaala baagaggala. Baagaggala ne bagazze waka. Amadaala gali waka. Baggala nzigi z'amadaala. Zimaza amabaala. Naye amabaala gali waka. Omuzadde agenda n'amugamba. Temukwata kafiriji kange kano. Okwogera misana nga bw'okola ki? Bw'ofuluma. Gw'olowooza omwana bw'omugambo tokugina emyaka egikula abaana akola ki? Kati abaana banywedde ebiragalalagala olw'abazadde naffe obuteefiira yo njagala nki tukyeteekeko. Bw'ogenda n'olowooza nti weemirira akadagalako weenywera kikoola kyo naye nga kikukola kati nja kuwanga sigala. Era abaana bangi sigala amulabira awaka sigaana mulimu abaana n'akifunira eyo naye nga n'omuzadde aba yeenywera akasigala ke omusegereeti omuswete. Bagwita oba omusokoto. Ebyo byonna omwana akola ki? Ojja kungamba Dokita Anifa ng'obimanyi. Kubanga obabeeramu abavubuka abo. Obeera mbavubuka bange. Obeera mbavubuka abo n'obalaba. Ne mbalaba n'enjiga endimu ez'enjawulo. Mpaka kola gw'okimanyi oli bw'agamba mpaka cuba. Ngenze cuba. Biebi chebi. Ngenze cuba kitegeeza ngenze kukyusa ku bwongo.
kakati bw'oba naye ugamba gundi ogenze chuba nti mami I was just you know joking it was a slip kuwengolo ya aina chat aina chategeza nenga bazadde fenga fa bazadde tuinenge nge to relax sinze eruse ekimu ekireta society abana gye babera abana kati bali mu covid yes bakoze bavuga zi boda bali mu maduka bakola na ye society eyonga gyali mu abantu bakitutte nti okunywa mu kosi kibi mu abasomanywa mu mwana bw'okanywa kajira bonadda kusomero gya biva kukumba omwana kamukutte kalese omuze kafuuse muze nakugambye nti kabe panado bamu mixinga mu nafuka ki ekizibu dokita sibyangu nakatono abazadde abali babagambye mu musinga okwono n'abaana bwe tukomawo dokita agenda tubuulira musawo ayina buvunaanyizibwa ki ukontrolinga ebiragalalagala oba eddagala erifuluma mu bantu mu public naddala mu malwaliro ne mu pharmacies kangendeko mbulango bwa bakama bange